lunaku lw'enkya Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri ajaguza emyaka 28 ng'ali ku Namulondo ey'abajjajjaabe alamula Obuganda akulira ekika ky'enjovu Omutaka Mukalo Ssaalongo David Sylvester Ssesango owookubiri ya amuyozaayozezza era n'amweyanza emirimu egy'ettendo gy'akoledde Obuganda mu bbanga lino. Omutaka Mukalo David Ssesango asinzidde ku yafeesi y'erubya mu Kyaddondo n'agamba nti Ssaabataka akoze kinene ddala okwongera amaanyi mu bika by'Abaganda. Yoza Ssaabataka Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'okutuuka ku matikkira ge ag'emyaka 28 ng'ali ku Namulondo alamula Obuganda. Mu myaka 28 abazzukulu naddala abavubuka baagadde nnyo era ne bategeera ebika byabwe. Mu myaka 28 kukola pulojekiti ezikulaakulanya ebika butaka. Ssaabasajja yakulaakulanya ebika eby'ettaka, kulaakulanya ebyenjigiriza, ebyobulamu, abazzukulu, abavubuka ng'omulembe bwe yaguba kwasa. N'enkulaakulana mwanyi terimba n'okutulambula n'okukola pulojekiti ezikulaakulanya ebika ku butaka gundagunda omuteregga. Omutaka Mukalo era alagidde abamasiga mu kika ekyenjovu okuteeka amaanyi mu kiragiro kya Ssaabasajja Kabaka Ssaabataka eky'okuwandiisa abazzukulu bonna abeddira enjovu n'okutuuza enkiiko okuteesa ku nsonga ezitali zimu. Mu ngeri emu Jjajja Mukalo akoze enkyukakyuka mu ntambuza y'emirimu era ajja abamasiga n'ennyiriri ennangira mu nkiiko zonna wamu n'akakiiko akazimbi nako n'akajjako owessiga eryakikomeko n'amusikiza Masimbi Muhammad Masimbi. Masimbi Muhammad Yusuf ngera ye katikkiro wa muganzi wa Zeekazo yeeyamye okutuukiriza obulungi obuvunaanyizibwa obumukwasiddwa Jjajja Mukalo. Obuvunaanyizibwa bunkwasizza obw'okuzimba ekigango kyaffe ab'enjovu nga Ssaabasajja Kabaka bwe yagamba nti akyalira buli bika tugenda kugukola mu bwesimbu mu mazima n'obwerufu era nkukakasa nti abazzukulu tugenda kubongera amaanyi omulimo guno gusobole okubeera nga tutuuka ku ntikko. Tweyanziza tweyanzeege. Kooti ejulirwamu eyongedde okusingisa abaali abakozi mu ministry y'abakozi ba gavumenti emisango egy'obukenuzi nga bano kwe kuli yali omuteesiteesi omukulu Jimmy Lwamafa ne Steven Kunse yali avunaanyizibwa ku nsimbi za kasiimo era n'enyweza n'ekibonerezo eky'okubasiba emyaka 9. Abalamuzi basatu aba kooti eno nga bakulembeddwamu Catherine Bamugemereire bakkaanyizza bukuyege era ne bakinogaanya nti bano balina okuliwa ensimbi obuwumbi 3 mu obukadde 400 buli omu ne bwe banaabanga maze bibonereza ebyo era tebaliddayo kuweereza mu yafeesi ya gavumenti yonna. Bombiri liba n'emisango gy'abasingiswa ne Christopher Obey eyali omuwaniko omukulu owa ministrono saako n'omugenzi Bob Kasango eyali pulida. Obujulizi obwaleetebwa mu kkooti bwalaga nti bano beekobaana ne munnamateeka Bob Kasango ne banyaga gavumenti ensimbi obuwumbi 15 n'ekitundu ng'ensimbi ezo zaali za kusasula abakozi abawummuze abawerera ddala 6,337 akasiimo kaabwe. Ng'olwaleero Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa asuubirwa okwogerako eri ensi eno ku nsonga z'omuggalo ogwa nnaku 42 oguweddeko bannakyewa batakabanira eddembe ly'abasajja nga batabibwa omukago ogwa Men's Forum Against Domestic Violence Uganda balaajanidde Pulezidenti ayongere okugonza ku bukwakulizo bw'omuggalo kiyambeko okumalawo obumenyi bw'amateeka mu maka. Mwami Yoweri Kaguta Museven asuubirwa okwogerako eri ensi eno essaawa zijja kuba 2 ekiro kya leero okulungamya ku kiddako mu mbeera eno. Bannakyewa bagamba nti abasajja bangi bakoseddwa omuggalo olw'obukwakulizo obubaddewo era Muhabuzi Laben Ssenkulu w'omukago guno agambye nti abasajja 15 be bafudde mu kiseera kino olw'obutabanguko mu makanga n'abamu tebafunye kuyambibwa mu mateeka. Abasajja banyigiriziddwa omuggalo guno mutuufu ne bwe babagudde tebamanyi bwe bagenda tandikira. Abasajja 15 e Kampala mu disitulikiti y'e Kampala ezikola ekibuga abasajja 15 bafudde ng'abakyala bwe babatta eyasembyeyo yabadde ekibiri mu Makindye division ng'omukyala we yamufumisa akambe n'afa. Twagala kukubiriza abakyala nti obukambwe bukendeere abasajja bwe bamalawo tusaba gavumenti eyamba abasajja bali bubi. Mu ngeri y'emu ne Ssenkulu w'ekitongole ekya Heritage Family Center Dr. Rashid Lukwago agambye nti omumenyi bw'amateeka ku baana mu kiseera kino bweyongedde nnyo n'agamba nti Pulezidenti asaanidde alowooze ku mbeera eno mu kwogera kwe ku nsonga y'omuggalo gwa Lumiima Mawuggwe.
Tufunye complaint okuva ku bantu ba mirundi esatu, mama, tata na abaana, nga buli omu tegeera munne. Mama agamba abaana sibategeera era tebafubika. Tata agamba omukyala simutegeera. Abantu bano babadde tebamanyiridde okuwangaalira wamu era obutabanguko bweyongedde. Bwe nsabira gavumenti ekole ekisoboka kyonna ne weeyongereyo wiiki emu yokka tujja kufuna omulembe omubi, abantu bagenda kuva mu bufumbo ate kireetewo empisa embi. Bwe nsabira baleme kwongerewa dde wiiki emu bw'eti, abaana bafunye embuto bayitirivu. Obulabirizi bw'emityana budduukiridde n'ebyokulya abamu ku bantu abakoseddwa embeera y'omuggalo, omuli abakadde, abataksi n'abasomesa. Bano baweereddwa ebintu okuli obuwunga, sabbuuni n'ebijanjaalo. Okuyita mu mbeera eno era omulabirizi wa mityana Kitaffe mu Katonda Dr. James Bukomeko Ssaalongo bw'abadde awaayo ebintu bino ku kkanisa ya Osens Church Busimbi mu kibuga Mityana, yeebazizza abantu bebakolaganye nabo okukungaanya obuyambi buno. Ono wabula mwenya mivunti abamu ku bantu balagayiza kukwekuuma ekirwadde lumiima mawuggwe ekiyinza okuzza ensi eno mu bulabe. Era ekiseera kyonna tulindirira ki ekigenda okubeerawo, naye nnyinza okugamba nti wadde obulwadde bubadde buuse, twali twetaaga okugemebwa, naye ekyo tekisobose. Bayinza okuggulawo naye tulibeeraliikirivu nti olwokuba tewabadde kugemebwa, obulwadde buyinza okudde waggulu singa abantu tebagende maaso n'okukola byonna ebiteekeddwa okukolebwa okwetangira obulwadde buno. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, nga kiraabu za liigi y'abinywere eya Uganda Premier League zeetegekera sizoni empya 2021-2022, kiraabu ya Sports Club Villa Jogo Ssaalongo ekakasizza nti etadde abazannyi bana banoonyeeko ebibanja awalala. Bano abateereddwa kuliko Faizo Mwawu, Asumani Alishe, Fadi Badiro ne Derek Ndahiro, ngono yeegasedda ku kiraabu ya URA. Mu ngeri yemu, Villa Jogo Ssaalongo ekakasizza nti omuzannyi Emmanuel Alex Waswa yayabulidde kiraabu eno oluvannyuma lw'enju y'ebbiri okutuuka ku nzikiriziganya endagaano eno, endagaano ye n'esazibwamu. Abazannyi abalala basatu okuli Kiwanuka Andrew, Lukwago Nassa ne Said Kenny bakkiriziddwa okwogera ne ttiimu endala zonna ezibeetaaga okubatwala. Olukiiko oluddukanya kiraabu eno gye buvuddeko lwayisizza omutemwa gwa nsimbi obukadde 10 nga zigenda kugula bazannyi abalina omuzinzi 8 okusitula omutindo gwa kiraabu. Villa Jogo Ssaalongo era mu kaseera kano eri mu nteekateeka ez'okulondesa obukulembeze bwa kiraabu eno obujja oluvannyuma lw'okumala ekiseera okuva mu 2018 nga kiraabu eno terina bukulembeze bwa nkalakkalira. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga agavudde mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Amerika y'ensi gye basinga okukozesa ennyo kaawa okwetooloola sseŋŋendo s'ensi, nga bakozesa metriki ttani eza kaawa akakadde kamu 42 buli mwaka. Pakistani yaakubiri ne metriki ttani eza kaawa 84, Philippines yaakusatu ne metriki ttani eza kaawa 64, so nga Brazil yaakuna ne metriki ttani eza kaawa 55, Bugirimani yaakutaano ne metriki ttani eza kaawa 55, Japani ya mukaaga, Bufalansa ya 7, Italy ya 8, Canada ya 9. Mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze.